bw'olaba nti tomwesize ffe tukakasizza nti ojja tukubira bukubizi kasimu tujja bawa ku namba zaffe maaso awo muzitegeere otukubira n'otubuulira mulokayo tuba tugikolako. N'olwekyo ekisookerako ddala ekiyinza okuleetera emmotoka okunywa amafuta oba ekireetera emmotoka okunywa amafuta bintu bingi biwerera ddala naye ngenda kumenya kimu ku kimu. Ekisooka emmotoka ekiginywesa amafuta waliwo bannaffe bano abakyusakyusa emmotoka ne bazikola modification. Emmotoka yajja nga erina omupiira mutono ate ye n'agiteekako omunene gano agapiira aganene nnyinnyinnyinnyo ag'amannyo ago ago galeetera emmotoka okunywa amafuta singa oteekako omunene oguyitiridde. Emmotoka eyo ejja kweyongerako ku nnywa yaayo bwebanga ebadde enywa kitonotono ejja kweyongeramukko mu nnywa yaayo. Then ekintu ekirala ekireetera emmotoka okunywa amafuta, emmotoka eyo eyinza okuba tetambula bulungi mu mipiira gyayo. Emipiira egyo nga gyesiba, abamu baleega breaks ne bazireka nga ziri tight nnyo, ng'emmotoka eyagala kukola jamu. Yeefaananyiza eyagala okukolamu ka jamu. Oluusi tekakola kutuuka kunyuka naye nga ebugumya n'emigundi ng'ebugumya emipiira. Kitegeera kiba kitegeeza nga gyokya awebeera lwimu ezo ziba zookya kiba kitegeeza nti motoka eyo ebiseera ebimu ebeera teta bulungi mipiira gyayo tegitambula nga giyina kutambula. Ako akantu akaba kalimu kaleetera emmotoka okunywa amafuta ku lw'okubanga obeera ogifoosinga bufoosinzi ng'ogitwala ku mpaka owalula mpalule weefaananyiza ne gy'olinnye bureeki kikigireetera okunywa amafuta. Then ekintu ekirala ekiyinza okuleetera emmotoka okunywa amafuta gearbox ku mmotoka zaffe ezo ezimu eza automatic ezimu ziba gearbox nga katugambe tokola service bulungi oba oteekamu hydraulic atali waayo gearbox eyo nga teyeeyagala bweba tekyusa gear bulungi nga bwolina kuzikyusa ekyo nakyo kireetera emmotoka okunywa amafuta. Ate twabatusomesaako wano ne tubagamba nti tulina akapeesa ke bayita overdrive. Akapeesa ak'overdrive ako kayamba ku mmotoka enkekereza y'amafuta oba enkyusa ya gia. Buli lw'obeera nga kale buli lw'obeera ng'ovuga sipiidi eziri wansi wa 65 awo kayina okubeera off. Naye ate bw'oba ng'ovuga kutandika na 65 kweyongera waggulu olina okukateeka on. Ekitegeeza awo kiyamba ku mmotoka enkyusa ya gia ebeere ng'ekyusa gia mu bwangu. Kati bw'eba erwawo okukyusa gia nga tewakikoze ekyo kiba kitegeeza mmotoka eba esobola okunywa amafuta kubanga evugira mu gia nga yeewalula bwewaluza okukyusa. Tewakoze kali kapeesa tewakanyize kugiyambako kwanguya. Mutegeera kati ekyo kigireetera okunywa amafuta nakyo. Then yene etakyusiza ddala bulungi kutuuka mu giya zeyina. Emmotoka eyinza okuba nga katugambe ya giya 5 naye ng'ate bw'ogivuga nga yo tekyamalayo giya 5 ekoma mu giya namba 4 waliwo n'ezikomesa mu 3 ng'eyina obuzibu giya bokisi ezo z'automatic gye tuliko olwo kati. Kati bwebanga tekyusa giya ezo kuzimalayo ate kati gw'obeera ogiwa amaanyi oyagala ekole ki emmotoka edduke kumbe giya gy'olimu si yakola ki si yakudduka ate gwe oyagala edduke awo obeera ogikaka kigireetera nakyo okunywa amafuta. Okitegedde ekintu ekyo? Kaakati ekintu bw'oba ovudde ku ekyo ekya giya bokisi kati awo tugenda kudda ku kikwatagana ne yingini sisitemu ya yingini. Kaakati bwe tuba tuzze ku yingini ekireetera emmotoka okunywa amafuta era ekirala eyinza okuba nga ekyo kyo kizireetera nnyo era muganda wange bw'oba oyina emmotoka yo ng'ogivugidde ebbanga
myaka ena, myaka etaano, tokyusanga ku nnozo. Emmotoka butereevu ejja kuba yeeyongera okunywa. Oba luli katugambe wateekangamu emitwalo oba etaano n'ogenda e Kampala n'odda, oba watandika okuteekamu mukaaga oba musanvu, naye nga kivudde ku nnozo zaagaziwa. Nnozo zirimu obutuli oba ze zipima amafuta kale agagenda wali mu kyemba okulaba nti plugs zigoja. Kati engeri gye zikola ebbanga eriwo liba ddene nga tokyusizza, kireetera nnozo ezo okugaziwa, ne zigenda nga zigaziwa mpola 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 mpola, egenda yeeyongera okunywa. Kati gwenza obutakimanya kubanga teyeeyongera mundi gumu, egenda yeeyongerako mpola mpola mpola, ekivaamu obeera olowooza nti mmotoka yange yakaddiwa. Kumbe ne bw'ebeera nkadde, bw'ogikyusa nnozo ezo n'oteekako endala, emmotoka eyo butereevu esobola okuddayo ku nnomo yaayo n'ebeera ng'enywa bulungi. Okitegedde ekintu ekyo? Kati nnozo zireetera emmotoka okunywa amafuta era omuntu ne yeevuma emmotoka n'atuuka n'ogitunda, naye nga nnozo ziruddeko, ze zajjira ku mmotoka yaavuuza ali mu myaka musanvu, myaka mukaaga etaano, emmotoka butereevu eba erina okunywa amafuta. Then ekirala tuyinawo sensa, body sensa. Body sensa eyo eyambako mu kukontrolingira amafuta. Kati body sensa eyo bw'eba efudde era nakyo kiviirako emmotoka okunywa amafuta. Ate yo bw'efa eganywa n'eyitawo, kubanga w'obadde ovuga emitwalo ebiri oyinza okuvugawo etaano oba omukaaga singa body sensa eba efudde, yo enywera ddala. Kale kisinziira enfa gy'efuddemu, naye ng'ebiseera ebisinga bw'eba efudde emmotoka eganywa nnyo nga bw'okiwulira. Then ekirala ekiyinza okuleetera emmotoka okunywa amafuta era plug.